Ffe tugusa ensonga. Ebibuuzo bingi antaterina ntono munange. Sikkirizangako nti yafa. Okyalibedde okukikkiriza? Yadde namuziika, naye sikkirizangako. Sobbi baamutta nga teyeerwanye nako. Bano abantu bo bajja nga bagiridde Sobbi kunoona bulamu bwa Sobbi, kubanga ne bweba nkoko bannange eyiwa omusaayi weefiiridde. Sobbi bagenda omutuleetera omuteeka awo si we baamuttira. Njagala otunuulira ekigundi kino okyetegereze, awo si we battira Sobbi. Sobbi baamala omukola bye baagala ne bamuwalula ne bamuleeta ne bamuteeka awo nga kamera zimutunuddemu. Chairman LC3 oba teyatidde na kuswala, ng'era ayogera mu mativu. Bw'abanga kyeyabadde ayogera mazima, lwaki beebikkirira ne bateekako galubindi ku maaso? Njagala atunule mu kamera ng'ayogera ekituufu. Omusajja n'alyoka agamba mbu eyamuleese ku ttaka ye yasse Sobbi. N'amannya gaabwe gamanyikiddwa ne faces zaabwe, omuli ne chairman wa LC3 gwe bayita Abigaba Maddu, naye yaliko. Airtel Extreme Unlimited Internet is now bigger, faster. Say goodbye to internet limitations and hello to unlimited possibilities. Experience the incredible power of super fast, unlimited internet connectivity and wave goodbye to frustrating buffering connections. That's right, bigger, faster, unlimited internet at unbeatable prices. Dial *125# to activate your monthly unlimited internet. Airtel, a reason to imagine. Omusingi kikulu nnyo eri omwana wo. Katubanjulire Disney Junior Daycare Center, essomero ligenda okubangulira omwana wo nawe okkirize. Essomero lirina abasomesa abatendeke ate nga n'abaana balabirirwa bulungi nnyo. Disney Junior Daycare Center Natete balina ebyokuzanyisa by'abaana ebirungi okuzaama ate n'ow'okuwummulirako nga bakooye bayooyoote. Ate bwe batuuka ku byokulya, aha, Disney Junior weesinga obukugu. Ebyentambula babigonjoola anti balina vaani ne badriver abatendeka obulungi. Kaakati nno maama, taata, kujja ne mulirwanaawo alina omwana, mugambe amulete ku Disney Junior and Daycare Center e Nateete, emabega w'ekizimbe kya Samona, oba akuwe ku nnamba z'essimu zino wammanga: 0758 975 06, 0393 24 12 98. Disney Junior and Daycare Center, for a firm foundation. Mu nsi muno tewali muntu ali perfect. Teri Taliiyo. Atuukiridde. Taliiyo. Naye nze ekinnuma, baleke kukulembeza nti bakyalo bano be basse Sobbi. Abantu abasse Sobbi we bali bayinaayina, bali mu kutambula ku kyalo okwo bwe bagugulana olw'ebibanja. N'amannya gaabwe gamanyikiddwa ne faces zaabwe, omuli ne chairman wa LC3 gwe bayita Abigaba Maddu, naye yaliko kubagalula ejjambiya ne batema n'akwata omuggo n'akuba ku mutwe. Ne famire y'omugenzi, si mugenzi, mwali musajja mulamu, ne famire y'omusajja gwe bayita Kaliisa olwaleero agugulana ku ttaka eryange. Sobbi alina ebintu ebimu kati ng'ebyo byeyayambanga ne ku gavumenti nga temanyi nti ono mukadde. Kati ngaoyo omukadde gwe gambye emyaka 80 bamugobaganya, n'agamba, "Aa, kati ate wano katulwanewo tulabe nga omukadde ono afuna obwenkanya." Sobbi ebimu nga yeyeeteramu ne ssente nayamba. N'ayamba. Ku SB4 Media tugusa ensonga. Nga wenkyatitenkanya ennyindo zange okuba obulungi n'eddoboozi okubeera ng'ate litereera, tekijja kuŋŋaana kubeera ng'ate tukuweereza nga musumba Bugingo yakasomoka oba yakawona okuttibwa kw'amasasi agamukubiddwa agasoba mu 15 ne gatta omusumba w'ekkanisa, omukadde w'ekkanisa. Abamu bagamba nti abadde driver we. Omwoyo gwe Mukama agulamuza ekisa. Tekigenda kujjawo kubanga tujjukira oba nga tugezaako obutabuusa nsonga za Sobi maaso. Era nga mu puroguramu yasembayo gye nakuleetedde, eyali nannyini ttaka, olunaku lwaleero obwa nga tubwalokezza eno side z'emukono. Nga gye tusanze namwandu w'omugenzi oba mukyala wa Sobi, mukyala Shamim, nga essaawa zino ye agamba nti tannafuna oba tebannafuna bwenkanya. Ng'ovudde ku kya Sobi ekimu ebimwogerwako nga mu pulogulaamu eri eyawedde kulya tugambye nti Sobi yasanga Sobi omulokole eyalokoka eyava mu kumenya amateeka era nga yali afuuse muntu mulamu. Ne tusaba okunoonya ku mukyalo ono atubuulire okufa kwa bbaawe, okuva bwe yafa obulamu bumutambulira butya. Omanyi sometimes bingi ebyapeninga mu bulamu ate naddala ennaku zino kino kiba kyakapeninga wiiki emu ng'ekirala kijja ate nga kituva ku kiri. Ffe nga SB4 tusooke tulemere ku nsonga eno tulabe nti abantu bano abaakosebwa omuli abaana, omuli omukyala, omuli abaali bafuuse batabani be bye yajja mu bikolwa biri ng'abasembeza batandise okufuuka abantu, bo bali ku ki? Tujja kubalambulako omu ku omu tumanye obulamu bwe balimu era batambuza batya obulamu. Abatuteekamu akasente ba Airtel eyongera okujjukiza Extreme Wi-Fi kuva mu bannaffe aba Airtel. Gyefunire obeere ng'ate ofuna intaneti etagenda kubeera ng'ebuukabuuka, intaneti etagenda kukuliisa ngo. Gw'oyinza okuba ng'oli ku Facebook nga kukolera emirimu gyo oba ku TikTok, naddala abakola zi live, kigule ogiteeke waka kubanga yo teriiko kkomo. Ogiteeke waka lubaddemu n'okubeerako ne banneiba nabo ne muba nga mukozesa ku intaneti y'emu. Sasula mwezi ate nga teriiko kkomo. Tulina omukyala Shamim amanyiddwa nga enjoga ekigambo namwandu kimpulikikira bubi, tukikozese nange era kimpisa bubi. Ayinza okuva lwe yanvaako sikkirizangako nti yafa. Okyayodde okukikkiriza? Yadde namuziika naye sikkirizangako, era nze abaneetoolodde mwogerako ng'aliwo. N'essaawa ya leero kubanga omwami omubi asooka kyayibwa mukazi we waka olw'enneeyisa ze, kuba omwami omubi ebikolwa bye era tabirekaayo gy'abikolera, bituuka n'ewaka, bituuka n'ewaka. Abantu ababadde ne Sobbi buli muntu ali mu nnaku. Abantu ababadde ne Sobbi buli muntu ali mu maziga. Nga Sobbi bw'ayagala omukazi, baganda b'omukazi bonna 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 oba mikwano gye bonna nga baagala Sobbi. Kitegeeza abadde muntu mulungi. Ssaawa ya leero waliwo omukadde ali Luweero, Sobbi yabadde amujjanjaba. Omukadde omulala ali Jjinja, Sobbi yabadde amujjanjaba. Naye nga lwaki baatuukirira nze, kuba nze ndi nzaalwa ya muno mu Mukono. Kati muwala wo omukadde n'agenda n'amugamba, maama muwala wo k'abaana alina omusajja naye tulaba ayamba nnyo ku bantu ku mataka, lwaki tomutuukirira? Omukadde oyo Sobbi afudde tannamutaasa. Era ebibyo era nabyo byatwalibwa bagagga abo abatagambwako, naye nga ate tweyamye, era yali tweyamye nti tujja muyamba. Mukadde ali mu myaka 89, bonna bali eyo ensi tebamanyi, bakaabira eyo, balina ennaku yaabwe ku mutima. Kati nze nga nze abadde atambula ennyo naye emirimu gino kinnuma, ne bakubira ne bagamba naye kati tugenda, ani agenda tutaasa ffe ng'omununuzi bamaze omumuggyawo? Nga tetunnagendako, mwafuna mutya, muwangadde mutya? Okufa kwa Sobbi kwakusangawa? Okufa kwa Sobbi kwansanga ku ttaka. Wali naye eri ku ttaka? Nali ngenda genda bamuta 18, nali ngenda 19, kuba gye twali tugenda olira Christmas fenna. Eri? Yes. Gwe wali ku ttaka ki? Nali ku ttaka emukono. Manyi tulina amataka mangi. Tulina ettaka lirabikiddeko nnyo ne mumawulire, ngaera nabo oli yali wa mulwanyi, yawamba ekyalo kyonna. Naye twebaza Katonda, agenza ovaawo nga RDC yajja nazza abantu ku bibanja byabwe. Era we nali kuba nkoma okwogera naye sawa zaali, natandika okwogera naye 2:00 ez'okumakya nga ŋŋenda. Kati nentuuka nesanga nga abaana balina bye bakoze bitateredde, ne mukubira. Mba nkyayogera naye, kuba twayogerera 2:00 namba, mba nkyayogera naye bwe nti ku ssimu, nangamba, "Mummy," nga neeyitira mummy oba maama, "Mummy, sooka olindeko, mpulira omwana atufumbira ali mu kukaaba." Kyenva mugamba oba balwanye nga bba abaana, nagamba, kuno kukaaba kugjeemu ekyejo, kuno kulala." Ate ne mugamba, "Kati toleka nno ejjambiya, kuba oyinza okugenda ate nga tolina kyakukola ki kyakweyambisa." Kyava ŋŋamba, "Ah," nangamba, "Naye tusigale nga twogera." Baabano bazze boogera na Luswayiri, naye nga balabika obuwanvu. Ono yaliko eno n'oli nga bali abajja nga bamutuuseeko. Kati ate obuzibu bwa daddy bwe yayina si gwe gusoose. Daddy nga ye muntu ayagala ennyo okunnyonnyola nga tannaba kureactinga, era nga walireactingira oba osussizza nnyo. Kati ate bba abantu bano, kubanza ŋŋamba, "Ah, mummy, va ku ssimu, bano kyaka balina kye banonye kirala." Nemugamba nti, "Weegendereze, sooka odde emabega." Naŋŋamba, "Ah, tewali nsonga zigaana, bintu byenwanye kino ekituufu, lwaki mba ntya?" Najjako essimu. Abaana bagamba olutalo lwatandika 4:00, Sobi bamutta 7:00 gwennyini. Sobi bamutta nga teyeerwanye nako. Bano abantu bo bajja nga bagiridde Sobi kunoona bulamu bwa Sobi, kuba bagamba ekisinga okunnuma, Sobi mutemu. Era bagamba nammwe ababadde bamulabako nga si yasobola okufa mweyo enfa ng'enkoko. Ya buli muntu akyogerako. Kati nze ekisinga okunnuma kiri kimu, ekyekwesa emabega w'ekyo kyekiriwa, kubanga ne bweba nkoko bannange eyiwa omusaayi weefiiridde. So bi bagenda omutuleetera omuteekaawo, si we baamuttira. Njagala otunuulira ekigundi kino, okyetegereze, awo si we battira Sobi. Sobi baamala omukola bye baagala ne bamuwalula ne bamuleeta ne bamuteekaawo. Awo si we battira Sobi, kuba omugulaba nga n'omusaayi gukaliddeko ku vest. Sobi mu kusituka nga ndi naye ku ssimu agamba, "Aba bano boogera na Luswayiri, kanjogere nabo, nze ndi ku kituufu." Sobi omukola ebyo teyagenda nakyakulwanisa neki, naye gwe omuntu olumba otya omuntu nti tozze? Aa, Sobi mutemu, azze kuntema. Bannange, kwabo bonna nga nze nga bwe mmanyi Sobi, nga bwe mmumanyi, yandifuddeyo n'omuntu. Olowooza kiki ekyekwesa emabega wakyo? Ekyekwesa emabega w'ekintu ekyo, mukulu Saalongo, kyekikunkubizza leero essimu. Simanyi, nze ndi mukazi, naye abakwese abantu bano abajja ne bat, tewali muntu wa kyalo yatemula Sobi mbu bantu babaleese. Bali bamashinale babagula buguzi nga bazze kumalirizaani. Lwaki gwe wokirowooza? Lwaki bwe nkirowooza, omwami wange mwogerako nga omuntu omumanyi, omuntu eyegendereza. Kubanga lyomaze naye. Newaba agenda kwogera kintu, asooka kirowoozaako, nekimutwalira essaawa nga nnamba ng'asirise. Ye ate agenda okikugamba nga gwe wakivuddeko dda. Ye Sobi gwe mmanyi. Sobi abantu be yali akozesa bannakyalo, buvidiyo obwo baabusirikira. Nga bamutta? Bannakyalo bonna abo, kuba we yatuukawo Ab'ekyalo bonna ne baagala bajje, era ng'akozesa abantu b'ekyalo abasoba ne makumi ameka? 50. Kuba ye bw'atyo bw'atuuka ku ttaka nti kati ebyokusaawa simanyi wano, bano abapima bagenda oyita n'ab'ekyalo bonna abayitiramu. Ne bakola. Ne bakolera wamu, era olutuuka olweggulo bonna n'abayita n'abakola ki? N'abasasula. Tosobola kuŋŋamba, mukulu SB4, nti Sobbi abantu bano be yali akozesa abajja ne banoonya wano omunnyo ne sabbuuni be bakyuse ne batta mukama waabwe. Waliwo question mark awo. Manyi bagenda ne bagamba balina bye boogera, ayoola abayaaye mu Kisenyi. Like, yes, mu Kisenyi n'abaleeta n'abayiwa ku kyalo. Sobbi ebbanga lye mbadde naye muno mu Mukono, bannange, tewali muntu asobola vaayo n'agamba nti Sobbi yali anvumyeko. Abadde awangalira eno. Nnyo, ebiseera bye byonna ebisinga Mukono muno, era ettaka eryo gye bamuttidde byonna nabiyayana nga nejjusa lwaki yagenzeeyo, kuba ebbanga lye lyonna lyonna tubadde tutambula naye muno mu Mukono. So bimaze naye emyaka 50 tuli muno mu Mukono mwe tukolera, nze mwendi. So bitakirabinga tewali mwana wa Mukono munasobola kuvaayo nagamba, "Ah, musajja mubi nnyo, alina kyeyankola kiikino." Tewali. Saalongo nga nkututte we twatuulanga, Sobi waatudde, naye mba nga nze siriiko, oyinza ogamba oba omukazi olwokuba oba bba wamuwolereza. Bannange, basobola okugamba Sobi n'ovaayo ng'okaaba. Sobbi ku kyalo okwo we twagenda ngaeyo gye tukolera e Nakisunga, waliwo omukadde omu, omukadde we puroguramu eno anaasobola okugiraba, bannange. Katusabe agirabe. Sobbi tuba tuli mu motoka tugenda tuti, omanyi yayagalanga nnyo music, embaata ejja esala n'obwana bwayo. Kati mugamba, "Ah, tugende naawe." N'agamba, nakino kyagala obulamu, ate era bwe mba nzisa akaana maama ajja yita mu bulumi." Nga yoyo Sobbi nze gwenkola ki, gwe mmanyi. Nzirayo ku kiri kyeŋŋamba nti wano waliwo ekizibu, wano abantu bonna kye babuusizza amaaso, kye babikka. Nabadde ejjo ku social media okwo, abasajja beeri, omanyi nali sinnatuukayo, saagala mpaayirize. Omusajja omu kyava agamba nga kamera zimutunuddemu, chairman LC3 oba teyatidde na kuswala, ng'era ayogera mu mativu. Bw'abanga kyeyabadde ayogera mazima, lwaki beebikkirira ne bateekako galubindi ku maaso? Njagala atunule mu kamera ng'ayogera ekituufu. Omusajja n'alyoka agamba mbu eyamuleese ku ttaka ye yasse Sobi. Nkulese kunnyamba, ate nkutte. Ate nkutte. Okiwulira? Sobi baali bamaze omugobyayo abaana, ng'asigazizza abaana 20. Sobi ye yali owa 21. Ompuliriza? Yeah. Nga n'ab'ekyalo mpozi beyakola babajjanga okunoonyamu akasente, n'abawa akasente ne bagenda. Kati abaana 21 nabana ab'ekyalo tugambe be befuulira mukama waabwe abasasula, abagenda banti tufunyeyo ez'amafuta, tugende tugule akafuta. Gwe okuva watwaziika Sobi, ku nsonga zino wagezeza kuzifollowinga okumanya poliisi ki kyegamba? Poliisi, nze nga nze, omanyi tubadde tuli abakyala bangi, sijja gamba nti omwami wange abadde ayina nze. Tuli abakyala bangi, sitegeeza nti babadde nabo, wabula be yazaalamu era nabo baba bakyala be. Nze nga nze, okuva lwe naziika bba wange nakomawo ewaka, sijja kulimba, olunaku lwa jjo lwe nasituse mu nnyumba ate nga mwannyinaze afudde. Ate wazemu n'ofiirwa. Era wendi wano twamuziisa ejjo saawa 10. Eh, ate nga kitalo. Kati mbadde sinnabafuna nnyo budde kuzitandikako, naye era olaba nafunyemu amaanyi, amagezi muli agagamba ka noonye Ssaalongo. Kuba nzize nkufolowinga nnyo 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 nti yegwe muntu alumirirwa, wabula ate atayagala kujjamu ggwe kyojjemu otambule okole ki. Kubamba amawulire bangi nnyo, kamera zaali wali zesibala na muwendo nga bba wange bamuleese, naye ate tewali basi batunuzangamu kamera kuba nze saagayina ago amagezi saawa eyo saawa n'obusobozi bwonna saayina. Naye ekisinga okunnuma, kamera zino ze batunuzangamu, kyokka baayogeranga ebituufu ate nga babibikka, bakulembeza bikyamu, bakulembeza bikyamu. Neŋŋamba omuntu ne waaba mubi bannange, Saalongo nze saawa zino nyina emyaka 27, naye nange nyina background zange emabega, byenkoze ebibi byange. Mu nsi muno tewali muntu ali perfect, teri taliyo, atuukiridde. Taliiyo. Tukwaniriza wano ku Annabel International School nga tusangibwa Ekitende ku Entebbe Road. Tusomesa okuva ku nursery paka ku primary, era nga tusomesa amasomo gonna wamu ne music. Tulina boarding, era gwe omuzadde atali kumpi oba abeera ebweru wa Uganda, tukukuumira omwana wo mu biseera bya holiday. Era omuzadde yeetaaza okukima omwana we ku wiikendi, okkirizibwa okumukima n'omuzza ku Mande. Ebyokuzannyisa weebiri, security weeri, era nga tufaayo nnyo ku ndya y'omwana wo. Okumanya ebisingawo kuba ku 078 0 13 31 11 oba 0 775 31 57 82. Ye Annabel International Nursery and Primary School. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Naye nze ekinnuma, baleke kukulembeza nti bakyalo bano be basse Sobbi. Abantu abasse Sobbi we bali bayinaayina, bali mu kutambula ku kyalo okwo bwe bagugulana olw'ebibanja. Gwe mukulowooza kwo ne mukulaba okukwo, olowooza baani? Kuba media eno tekoma ku muntu. Era program eyo gye twakozeeko ennaku nga 2 emabega, eyali nannyini ttaka eyawasobya omulimu, Mwami Kiweewa. Ye aha, Omulangira Kiweewa, ye yavuddeyo. Oba wagirabyeko program eyo? Ye yavuddeyo n'amenya abamu, ye nga alina obukakafu akakasa nti beebo abatta, naye nga ye kyeyemulugunyaako, batta naye nga bo bakyali ku kyalo bayinaayina. Bayinaayina. Era nga naye yeegayirira bekikwatako okulaba nga Sobi afuna obwenkanya. Obulumi bwe bwe obunzita. Sobi adde alina abaana, Sobi alina abantu bayamba, alina abaana be yakwatako, wabula buli kimu kyonna bakisse mu katikitiki bwe kati, ate ne kugamba ye n'asigala nga mumalirivu, alina omutima. Kati ng'oyo oyo gwe nkugamba, oyo oyo LC3 ayimirirawo n'agamba aa, ye yennyini nyini yeereetera Sobbi, ye yamusenga ayogera n'okubalaata abalaata, naye ng'ate ayogera waali mulamu ne famire ye weeri yeeyagala. Sobbi yali muntu wa gavumenti nnyo. Sobbi alina ebintu ebimu kati ng'ebyo byeyayambanga ne ku gavumenti nga temanyi nti ono mukadde. Kati ng'oyo omukadde gwe gambye emyaka 80 bamugobaganya, n'agamba, "Aa, kati ate wano katulwanewo tulabe ng'omukadde ono afuna obwenkanya." Sobbi ebimu nga yeyeeteramu ne ssente nayamba nayamba nagamba a omuntu ono kati mutunuulire ddala bamu akafaananyi nga maama wo era nga ye akikozesa nnyo ekintu ekyo kubamu akafaananyi nga ye taatawo gwe batulugunya bati naye ekinnuma bonna bonna batudde beekwese emabega basirise balinga abataliiyo. Wekiba nga ekyogerwa nga wolugenda nti no oli yagenze n'agamba nti eyamuyita ku ttaka yeyamusse ebbanga lyemaze ne Sobi yali afunye nko ku incident nga waliwo abamunoonya okwagala okumutta. Ekibanga tagambangako nti oba mami kubaga akuyita mami nagambangako nti oba waliwo abantambwirako oba waliwo amponinze. Mba muwaayidde Sobbi ng'atambulira ssaawa zonna z'ayagala ate ng'aba muno mu mukono ng'era atuula mu kifo ekyo. Sobbi nga ye muntu atagenda nnyo mu bino bibaala nti oba kirabinge ng'ayagala nnyo atuule. Olaba kati nga wentudde wano bwe nti ng'ayagala nnyo kino kibe ekisenge nga yeesigamye anti ye ng'alina gundi eja nti tewali kiyita mu kisenge. Omulaba alina va eno n'eno n'eno. Kati ye nga takuba eno mugongo gweno ng'eno waliwo ewati ng'era obulamu bwe bwonna nga olaba ennyumba eyo ng'atuula nnyo nga kubye eno kati omugongo gwe n'aguteeka mu kisenge omwo kati ng'alaba ekiva eno alaba ekiva eno alaba ekiva eno kyokka kye mbadde mumanyiiko ekyo naye nga tasobola kugamba nti ono waliyo annoonya. Nga tetulongera ku history wammwe mu kufuna obwenkanya buno olowooza ogenda tutandikira wa kuba kati wakadde engulu ogenda kutandika mbadde ndowooza bwe nti okufuna obwenkanya buno abakyamu weebali abakyamu mwami Kiwe bw'aboogerako kubanza sijja kugamba nti mbamanyi nnyo kuba nze mbadde sinnagendayo nali wagenda bamutta 18 nali wagenda nga 19 naye ate oli abakyamu abamanyi omanyi saawa ya leero bayinza oyita ku muntu nga bamutta nze omu nendaba nga simwinaako na luganda sirina kye mmumanyiiko naye ate baba neetaaga nnyo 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 mu kkooti kuba nze nakola ki nze nalaba kati saawa ya leero nze saagala mmanya bantu abo wabula mwami Kiweewa akola ki abamanyi ye katwala bba wange ate naye ekirungi aboogera lwaki bukyanga atandika kwogera ku bantu abo lwaki ate tebabakwata ate naye kyeyebuuza naye kyeyebuuza yatandika okwogera ku bantu abo nga 18 ng'omwami wange bamusse saawa za leero luno January tuli leero 4 naye ate bakyatambula n'amannya gaabwe gamanyikiddwa ne faces zaabwe omuli ne chairman wa LC3 gwe bayita Abigaba Maddu naye yaliko kubagalula ejjambiya ne batema n'akwata omuggo n'akuba ku mutwe ne famire y'omugenzi si mugenzi mwali musajja mulamu ne famire y'omusajja gwe bayita Kaliisa olwaleero agugulana ku ttaka eryange. Waliwo omulaalo waabwe abalundira nte n'akwata effumu n'atandika kufumita mu mutwe bw'ati nga Subbi ali awo alimugira bw'ati emikono bw'ati bw'ati. Kuba naye kennyini yeebuuza nti wekiba nga bwebali lwaki tebakwatibwa? Webali ovanga kwoli n'ayimirira n'agamba oyo wa LC3 mbu oli ye yettidde omuntu naffe tugenda muvunaana abantu gwe baalonda owa LC omulamba n'ovaamu ekigambo bwe kityo nga naawe oli muzadde olina abaana bawange gwe basala obusazi ng'enkoko ddala ddala ne batandika omuwaayiriza nga wafiiriddeko abaana 5. Sobbi yafa omu ku ttaka eryo yekka ye yali tageti y'abantu abo. Bano abaana just babongerako bwongezi kubulankanya kiri kubuza bujulizi. Kuba kituufu bwe bagamba nti kuliko abalala abafiirako nga tetwamanya ku maziika. Balimba abaana bonna bonna tewali mwana n'ogu okuggyako ddadi yekka gwe bajjawo. By the way, okufa kwa ddadi kwakusanga wali ludda wa? Okufa kwa ddadi nkugambe kwansanga ku ttaka. Nakisunga awo. Kuba wali okaye nti nga muvudde ku ssimu. Olwava bwe tuti era yaŋŋamba, mami lindako. Kamala olaba bano mpulira boogera na Luswayiri. Okiwulira. Kamala obbalaba. Naye wemaliriza nabo ogenda kulinnya okole ki? Ojje kuba omusajja ampadde ne ssente tulabe ekyokukola. Nova ku ssimu. Gwe wayita eddakiika mmeka oba essaawa mmeka ogategeera? Nalwawo kuba bannange bonna baategeera ne bayiiya banzije batya we tuli ku mulimu banzize ewaka baba baŋŋambira. Kati mulimu omwana nyina kyembuuseemuuko awo. Kati nva ku ssimu ndaba tankubira. Okeberawo nti ku ssimu nga nyina nnyo omuze bwe mba ngenda kulya emmere nsooka mukubira. Nemugamba gwe ofunye ekyokulya nange ngenda kulya. Kati ssaawa zaali 6 nziramu mukubira essimu ye. Nevuga nemala ne banyiga bize. Nenjiddamu ogwokubiri. Nevuga ne banyiga bize. Kati nenyiga awo n'ennyumba nenzira ku MTN. Ne mukubira ku MTN ye. Ne bankwata. Ne mpita daddy, daddy nga tekuli kanyego ne bagijjako. Kati baba bakagijjako bati nenfunamu embiro ez'amaanyi ennyo nnyo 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 nnyo. Kati neeraliikirira nenvaayo nenva ngamba ki nze yafiirwa maama ne taata. Kino ekintu kyantuukako ku maama buzibu ki? Nziramu nkwata essimu nkuba era eya daddy. Era neddamu ne banyiga bize emirundi emeka ne baba ne bagijjako. Off. Yes. Nenzirako MTN nga nayo teriiko kuba alina essimu ezo. Nenziramu nenzira era ku MTN ye endala ebeera mu kasimu akatono nga nayo teriiko. Kati ate awo ne binsooka ne binsobera. Naye maani neegumya nga oyo mumanyi talina kisobola mutuukako nentuula. Kati ngenda olaba abaana beeyita omu n'omu. Ngamba oba ki ekiri omu? Abaana ewaka. Ngamba ku mulimu twali ku mulimu tetwali waka. Kati omwana omu kyava ajja n'aŋŋamba mami Shami konze wanje oli mugumu. Konze ate obugumu butya? N'aŋŋamba daddy bamusse. Nali nnyimiridde. Sijja kulimba nziramu okutegeera nga ndi wantono. Mu ddwaliro nga bakutwala mu ddwaliro. Ne nnyimuka. Ne neesiba essweta. Ne nnywera. Ne ŋŋamba basisita bange sobbi wange gwe mmanyi tafudde. Wabula kye muba mukola nga bano bonna olwo bawoza anti kakati naye nga essimu yange ngiyina. Ne ŋŋamba bano mufune piki mwenna awo. Kati nga ninga omulalu naye nga sikkiriza. Nenziramu ne nkuba era ku ssimu ze. Nze nava mu mukono muno nga nkuba essimu za daddy paka Matugga. Ewattuba. Nga teziriiko. Ngenda okutuuka ewattuba ng'ekyoto baakikumye kuba natuukawo ssaawa 7 ogw'ekiro ng'ebyoto weebiri. Ne mpitawo kuba ate ewattuba waliyo mujja wange Nnaalongo oyo mukyala we Nnaalongo. Ne mpitawo nannyingira mpaka mu bezikoota ne neebaka. Naye era seebaka. Kati ku makya nkeera nzira ku ssimu ye. Nze nga ŋŋamba n'oweyandirabe nga waakiri kigaanyi nandibe simatuddeko n'adduka nti asaawa yonna ajja kutuuka. Omwana ankubira essimu omu ku baana baba ali naye eri kadde engulu. Kati engeri gyali anjogerako ennyo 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 ennyo. Akaana ne kankubira ne kangamba mami Shami konze wangi. Nagamba tusonyiwe, tetwasobodde taasa daddy. Awo nokkiriza? Nga ogambye eki? Naŋŋamba tusonyiwe, tetwasobodde lwanirira daddy, kuba ate ye yataasizza ate ffe, n'atugamba mudduke mugende, olunaku olwange luweddeko. Era mbu ekigambo kye yasembayo nga assa omukka gwe ogw'enkomerero, yabagamba, naye munzitidde bwereere, simanyi ani yabaguze, naye munzitidde bwereere. N'omwana oyo nakati tannatereera. Oyo yakubira? Kuba ye yalaba buli kimu. Era abasajja baali bavuddewo nga bamaze okutta Sobbi, omu nadda emabega. Omusajja? Yali ku ssimu, n'amala nadda emabega n'akuba body ekifaananyi, ne batambula ne bagenda. Kitegeeza nti baalinako command. Yeah, yali commission, yali mission. Quest before media tuggusa ensonga ebiwulidde. So mu kufuna obwenkanya, ebitongole bino ebikuumaddembe omuli poliisi n'ebitongole ebirala bya oba oli awo n'omugenzi bye yali akolera, bubaka ki bw'obagamba? Nze obubaka bwe nnyinza obbagamba, oba banaaba tebatuyambye oba banaaba batuyambye, naye obubaka bwe nnyinza obbagamba, bajjukire nnyo Sobi byakoze. Ekintu kye nnyinza osaba gavumenti eya mwami Museveni eno eri mu buyinza, mujjukire nnyo Sobi ebirungi byakoze nga tebannaba kumusiiga nziro zaabwe ze baagala zonna. Bajjukire ebirungi Sobi byakoledde ensi eno. Ate sisuubira gavumenti kulyamu Sobi lukwe, kuba ye kimu bibiri nga muntu wa Museveni kimu ebi nga yagamba ye ekintu kyategeera muzeeyi ye bavubuka. Era nga mutera nnyo mugamba, naye nze era nga nze twawukana, nga yaŋŋamba, gwe okyali mwana muto, olina byotategeera. Bino byonna, bino bino ebirungi byonna byetulaba bino, nga namamotoka wetambula twevuga, tubitulamu lwa Museveni. Naye mwe muyayanira omuntu omulala ajje, mumanyi ye enfuga ye gy'anaafuga. Kale nga ye byebigambo bye Naye sibyogera kwafiira. Nti nze mbyogera na bulumi, wabula byebyali ebigambo by'omwami wange. Ah, omwami wo mwefuna mutya? Era ogaye mumaze emyaka 4, mwefuna 5. 5. Mwefuna mutya? Omwami wange oyo ana esitole ate empanvu eyo. Omwami wange okwefuna era Manyi lwaki twefunira. nkubuuza, tujja kufuna abava bagambe nti ah, ajja ati oyo tabangako mukyala we, alimba. Bibaamu and comments zino bwonooziraba tezikuleetera obulumi obungi. Kuba olina Tesobola ozisuubira. Kundeetera bulumi bungi, kuba omusajja gwe mbadde naye abadde musajja nga bw'aba agambye nti ngenda kukola ekintu, aba asuubira ebiva mu ekyo kyaba agenda okukola. Nti nze sivuddeyo neŋamba nti Sobi namuzaalamu omwana, nedda. Mbadde temulina mwana? Nedda. Ku myaka 5? Kuba yabadde alina ebirooto byangobera. Manyi Sobi ye muntu, nze abadde mwami wange, taata wange, mukwano gwange, maama wange. Nga ye buli kimu. Ate best friend wange. Buli mulembe gukyuka n'enzimba naye ekyuka. Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank, tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala. Ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala, mwetaaga kabuyonjo ekika kino, mutambule n'omulembe. Tukola general construction, okuba pulaani eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting, kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nate. Nateete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Essimu 0757 054 400 oba 0772 009 421. Kato Accra Construction Services Limited, Zimba Uganda. Nga ye muntu ayagala osooka ogende mu maaso gyakwagala, nange ngamba njagala naawe nsooke nkuzimbira amaka, njagala nsooke eggulire emmotoka, njagala nsooke kukola bwenti, obe nga oli mu bulamu bwakola ki, bwakweyagala. Kati omuntu yenna asobola ovaayo ku makya n'agamba, "Ah, oyo biki," sitidde era sikirinaamu buzibu. Abamanyi nti ndi mukyala we bakimanyi, naye nze kyenyinza era okuddamu okugamba gavumenti, nze gye ngenda okukaabira, kuba munnange yeeyina obuyinza. Yeriwo. Yeeriwo, ate era yeesalawo nti leero bamukwate, n'akwatibwa. So byemabega ebibi bye ye nga bamukwatanga n'asibibwa, kuba tewali wansi muntu ali waggulu w'amateeka. Ah, ebbanga lyebamaze naye bali bamusibyeko ko nga muli mwenna mu kumufuna, wali omumanyi? Wali tomumanyi? Ebyaddala nalwawo, kyatwala omwaka mulamba. Nga tomumanyi? Gwe wamwesangawa? Ttaka. Eh, mu mirimu? Nze n'emirimu yaginjigiriza. Ttaka lyaffe, twalina enkayana nga ffe famire ewaka, nga waliwo abatubbako ate eryaffe. Kati bali ate abatubbako be badduka ne bakola ki, ne babaleeta Nabaleeta nga basobi. Bajingiriddewo ebintu awo, balaze nti nno omanyi ebintu by'ettaka bino obiraba oba kyekyakakatako nnyo ne Sobi okulumirirwa ddala abakadde abo, oba yakisinziira nakuffe waka kulyaffe, kuba ffe daddy waffe oyo we tukayanira ettaka eyo nansonyiwa okutwalayo, naye njagala kikugirayo. Daddy waffe oyo si yatuzaalira ddala, yatukuza, kuba ffe tugenda okuba naye nalina emyaka 10, nalina emyaka 7. Daddy oyo afudde COVID nowokubiri, naye nga tannaba kufa waaliwo enkayana ezo. Daddy yajja n'akubwa stroke nga tayogera, omwana n'avaayo omukulu n'agamba tata yamuzaala. Wagamba taata yamuzaala, kati bo ne beekobaana ebyo ebyabwe, nga era omanyi gundi abeera mu ttaka mu byenfuna, buli omu yeetuuma kyayagala mu byokufuna. Ne bagenda ne balaba Sobbi oyo. Sobbi mu kujja yalina ekintu kimu, ng'ajja ne mumuleeta n'alambula omulimu n'agenda. Kati n'adda yekka ku kyalo. Nga temumanyi? Nga temumanyi. N'atandika okubuuliriza, agenda mu bakadde, ng'era alina omuze, agula sukaali, mugaati, sabbuuni, nga mu onda ye tebibulamu. Kati n'abuuliriza, agenda obuuliriza ekituufu ng'ate ffe baki? Nga batuufu. Ffe batuufu, era netukisigaza kubeera yatulwanirira, abafere ne bakola ki, ne bagenda, netukisigaza. Nagamba, oli muwala muvumu nnyo, tutandika okukola ffenna, kuba ono mukono simumanyi nnyo, ate gwe oli wa muno muki mukono, empulira kibba ttaka mungi nnyo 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 mukono, tubeere naawe. Tutandika obeera ffenna mwaka mulamba nga tuli ba mukwano. Nga tomanyi nti yesobi, naye nga erinnya dde wali oliwulira? Erinnya nga ndiwulira, awo nakomera oddiwulira oba Kuba mu mawulire abaddemu. Aba gwali musango ki? Saali nnyo omuntu wa mawulire nze nno. Saagala nkulimbe. Nze ne taaki zino yazingulidde, yazinkwasizza, nze nali wa busimu bumapeesa. By then wali okyali muto, kubanga mumaze emyaka 5, olwa myaka 27, waliwo myaka 22 weyakufunira. Kati nga byamawulire ebyo sijja kulimba, nga sibigoberera, nga n'essimu zennyini nyina bumapeesa bwange. Nze n'amasimu gange gonna ge nnyina Sobi yagangulidde. Netandika obeera mu eyo embeera. Kati lumu aŋŋamba oba twakyankalana ki, kati mmala mugamba naye gula akagoliko tomutegeera. Kati ng'ayinza okutunuulira n'aseka n'agamba nkozi oli mwana bw'atyo. Kati lumu waliwo omukwano gwe yali azze naye, kyava ŋŋamba Hajjati naye bbaawe oyo omumanyi bulungi. Mukwano gwe? Aha. Nagamba Hajjati bbaawe oyo omumanyi bulungi, ko nze kiki akole by'ayagala. Nagamba erinnya Sobi oliwulira? Nze Sobi ono omubbi. Olwo gwe erinnya olimanyi ku mubbi? Kwe nalimanyira ate nze. Kati oyo omutemu ng'ani amwesembereza n'aseka. Nga gwe tomanyi nti oyo olina. Kati nagamba naye tonzita tomukola ki? Tomugamba. Kati nga omanyi abaana ate nali mwagala nnyo nnyo. Kati bwe yajja ne mugamba gwe lindako si gwe Paddy Sserunjogi. Nagamba ate kati lyeryo ly'omanyi. Ne mugamba nga gwe Sobi. Nagamba ogamba eki? Nagamba embwa ya Alex eno. N'afuluma emmotoka. N'amuyita. Namugamba biki by'ogambye omukazi? Nagamba Shamimu era tosirise obyogedde. Namugamba mbyogedde. Namugamba mponyeza omugugu ogwo nagwo guntikkudde. Nga wamugamba. Gwe ebbanga lyewamala omwaka mulamba nga olinga omuyita linnya ki? Amannya ge Paddy Sserunjogi. Era nze namukazaako oba papa. Kuba abantu bonna ndi bamukazaako papa. Nze naleeta erinnya lya papa eryo. Oluusi nga waba mu bantu abangi ennyo, oluusi amuyitira papa, sijja direct daddy. Papa. Ku TV byalingako, amawulire byalingamu, ne TV tewazirabanga. Manyi saagala ate nange neegatte ku bali balimba. Olwo omaze okutegeera nti yeye, mu mutima tewatyamu? Saatya. Lwaki? Senga ayina bye yali yantulugunya nanditidde, senga yankubako nanditidde, senga yamboggolerako n'ava mu mbeera nanditidde, naye kyataayina. Sobi ng'oyinza okwekalakaasa, manyi nze waliwo nze wempangulukuka nvaako mangu. Zivaako abakyala bonna basinga. Bubi nnyo, bubi. Naye ng'ayinza okutunuulira bw'ati n'amala n'aseka n'agamba abakazi abakazi, newunya n'omuntu akuba omukazi bw'ati. Nayingira emmotoka ye n'avuga, agenda kudda e Kampala. Bw'atuuka e Kampala ayina akulese gwe weepasudde weepasudde. Kati nga akubira weebase namugamba neesonyiwa beera mu bibyo, ng'ajjako ye muntu ataakaayanako, ye muntu atayomba naawe. Nze ebbanga lyemmaze ne Sobi tanvumangako, yadde okuyomba nange, yadde okungalulira oluyi, yadde okumboggolera. Nze nga waliwo obufamire bye tufunamu mu famire, nenjija nga olwo nepanguludde sikyagattikako, najja nagamba kakkana. Olowooza ensonga bazirwana batyo? Buli kintu kikwata empola, ate yiga w'okwata obulumi bwo. Nagamba nze nyina enkwata gye nkwatamu obulumi bwange, ebiwundu ebintuseko ku mutima kuno, singa ntandika bigamba tosobola byetikka. Kyova olaba oyinza okuntabukira nenkusekerera busekerezi. Otugambye nti nno ebbanga lyomaze naye olwo bamukwatako, omulundi ogwasooka omukwata bali buzibu ki? Ogwo nno omusango bagumusibiranga sinagugwe mukunyumiza. Yakola ekibonerezo ekitaali kikye. Gwali musango ki? Yaŋŋamba baali bamusibyeko kubba. Anti Sobbi abamumanyi, Sobbi nga tanyumya mboozi ziwera ddakiika 5. Ate nga wakugamba ebigambo bibayo ebi. Nagamba ekyo tukiveeko tudde ku birala. Nze kyekyo kye yaŋŋambako. Era nga kimuluma nnyo, kyekintu alabika mu nsi muno oba afudde kimuluma. Bamusiba bbanga ki? Myaka 4. Kyekintu nga omanyi abadde munywi. Abamumanyi badde bamuki? Bamumanyi nga omuntu wa butasika mawuti obwo. Naye nga ne waba akanywedde n'afunamu ekimu kyankalanya agamba ensi eno mwe muli baana bato. Olaba nze bansibira omusango ogutaali gwange. Nenkola ekibonerezo nenkikolerera omuntu omulala. Era nga wakoma awo nga bw'omubuuza oyagala okumanya. Maama naawe oyagala nnyo okumanya kuli kussa. Era bw'atyo. Etegeeza wali tewamanya nawe details. Ng'era akugamba nnyo okwagala okumanya kuno kujja kussa. Okyali mwana muto. Saagala nnyo omanye nnyo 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 bireke. Abantu abamukola muno mwokulidde, mwewangaalidde, babadde bakulabanga naye, baba babadde bakugamba ki? Nze kati mwami SB4 olaba awo ku 2 wonsanze wenkulidde. Naye omukyala omunyarwanda eyali yatukuza oyo atuzaala yali mukyala nga tuyina mikwano. By the way nze siyina mikwano. Siyina. Nze mikwano gyange baganda bange. Kozi abadde n'omwami wange. Siyina mikwano nti oba gunandaba gumbuuze nti ate ono omu nga siriyina. Okuggyako n'abaana abamu era bakozeeko ne daddy mu kaseera akatini kano nabo bakaaba ennaku ebaluma. Buli muntu asisinkanyeko daddy ssaawa za leero ali mu maziga. Abadde muntu mulungi nnyo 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 nga ebirooto by'abaana ayagala nnyo bigende kuba abadde ajja ku bwa mmeeya nsubira ekyo badde kimanyi. Ekyo kyo buli muntu abadde akimanyi. Mbirina muno mugundi nga ndi mu manyi nti yayagalanga nnyo mumutimba naye nga nze nga yanzikiriza ne ku profile yange yali wonna ng'agamba ha njagala abaana bano tukwate ku baana abo, abaana bano abeebaka ku kkubo, abaana bano abasiiba ku masitwiti emisana. Naye bo tewali na muntu asobola tutuulako kiteesezaako mu paalamenti gamba nti abaana bano obuziba baddawa. Kati nga alina ebintu ebyo ebimuluma ye nga ye omuntu nga ye Sobbi. Naye bano bo bajja ne bakozesa erinnya lya Sobbi nti katutte Sobbi. Tebatta Sobbi, batta Serunjogi. Sobbi ye waali. Batta Serunjogi. Lwakuba nti kale erinnya nga n'agamba nti ndi neetuumye Serena Bata. Nti ne bwe mba nagwo emyaka 2 sigenda kuva ku linnya liri erya Serena Bata. Oba Ssalongo ekintu ekyo kindeese. Kati kyekyo ekintu. Anyway, tulina emboozi mpanvu nnyo naye batusooke tumalirize kino ekyokunoonya obwenkanya oba oli awo oyitibwayo chance endala ne tujja ne tumanya obulamu bwe mutambuliddemu. Obulamu bwe tutambuliramu bwe bwatandikirawo okutunyiga. Kaŋŋambe okuva omwami wange lwe yayingira mu ttaka omwo, obulamu bwatandikirawo okutunyiga. Mwami wange yaleka abaana b'emyaka 4. Abalongo bali mu myaka 5. Kozi abadde Ssaalongo. Abalongo bali mu myaka 5. Abaana myaka 6, 7, 8, 9, 10. Omugigi ogwo weeguli. Yabadde anoonya buli kimu. Nga ye buli kimu kyaffe. Ye taata, ye kwegamba ye buli kimu. So twagala okukerekereza tulidda ne tumanya in details life byemubaddemu, naye nga tutunaba kukuleka, bekikwatako webaliira ku balaba abakwasa amateeka, abakulira ebitongole ebyokwerinda, obubaka bwosobola obubalekera? Obubaka gwe ngaasobodde okuvaayo ne weesobolayo, ng'alumirirwa, ng'alina obulumi ku mutima. Ate era mbuyina, era tebugenda kunzigwako kujjako nga tufunye obwenkanya, kuba nze nange era ngenda kulembeza LC3. Lwaki kiri kye nakugambye nti simanyi, wabula bwe nsanga omuntu nga bamutta, nina kuba complainer mpaka omusango ogwo gye gukola ki, gye guggwera. Kati nze ngenda kwesiba ku musajja oyo ne cabinet ye. Woviirayo n'ogamba nti bali be basse, ng'ate mmwe mwennyini mwe mwettidde omuntu, kuba naffe bannange tetuli basiru, tulaba abantu bonna basirise eyo, naye abantu balina obulumi mu mayumba gaabwe, abantu basirise. Nze nvuddeyo nga nze Shamimu, naye abantu balina obulumi. Abantu bantu battidde wakati ebirooto byabwe bye tutamanyi nakumanya miwendo. Abadde abakadde abo abalina amasuubi babadde alabirira eyo, bonna bonna basirise. Kati abantu bano, nze kyensaba Pulezidenti Museveni atutaasa, atuyambe, bannange, abantu abo basaavinge. Katusabe. Baleke kutugamba mbu Sobbi bamusse. Omanyi balina ebibozi bye bagattagattawo awo. Sobbi bamusse, yali agenze kubba ttaka. Sobbi talina ttaka lya muntu lyabba, wabula abeetaaga nga obuyambi be baddukiriranga Sobbi. Sobbi eyo talinayo yadde wa luganda lwe n'omu. Sobbi azaalwa Yagenze ku Obukunda. mulimu. Yandigenze nabba ag'Ebukunda, kuba aba amanyi wonna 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 ekyalo, n'amanyi ono obunafu bwe, n'amanyi ono. Kati ate Sobbi abeera ewattuba, yamanya atya obunafu bwe bweggomba gye bamutemulidde? Anyway, katusabe obubaka obwo butuuke. Nze kyensaba Pulezidenti Museveni, taata, nkusaba, nkwegayirira, nkusaamu ekitiibwa kyonna, nja kuba mumativu nnyo abantu abo basaavinze. Bannange, nkwegayirira, totuyiwa, kuba tuli bangi, tuli bangi. Omusajja tulese tuli bangi, tulina abaana 12, tuli mu bbanga tuti, tulinga abali ku mazzi, tuseeyeeya buseeyeeya, tulina obulumi. Tusaba gavumenti, tusaba buli muntu, buli gwe kikwatako, buli kinoomu. Bannange, babeerako ne Sobbi, bamwami Kakka, mubamanyi, Sobbi mumanyi. Sobbi yali yakyuka, muleke kuba nsonga za Sobbi mugongo. Bannange, tulumirirwe Sobbi, tujjukire ebirungi Sobbi byatukoledde. Ffe tulina obulumi bwe tutamanyi bwe lutuvaako mpaka kufa kwaffe. So katusabe obubaka obwo butuuke eyo bekikwatako, ensonga eno tugizuukuse. Kyemmanyi tenaba kwebaka, naye tugyongeremu ku kasipiidi, ate siko n'abantu bano bafune obwenkanya, balabe ddala ddala oba ekigenda mu maaso, tuleme ogisuula, kuba kati waliwo gano agazzeewo. Pasita Bugingo bamukubye amasasi, ate oyinza okubuukira ate zino ziri ne zivaawo. Naye nga tusabe nti ensonga zino zibeere nga tezeyongera mu maaso, tubeere nga bavayo batulage nti tutuuse wano oba tutuuse wano. Oba oli awo n'abantu abalina obulumi ku mutima banabeera bamativu nga balaba ensonga zaabwe zikolebwako. Nze muzukulu wa Kabajja ku SB4 Media, tugusa ensonga. Airtel Extreme WiFi yetuteekamu akasente, gyefunire, ebeera no intaneti ya WiFi, ogiteeka wakaawo oba ku mulimu gwo oba mu faamu yo. Nawe oyinza oba nga oli bweru, naye ngaolina mukaddewo omuleka mu kyalo oba alina waali nga waleetaze okuba nga buli kaseera omubeko ku ka video call. Va mu kugula data wa buli lunaku, ogula Extreme WiFi n'ogiteeka ewaka wa mukaddewo, n'obeera nga ate omukubira mu budde bwonna, obeera nga omufuna nga data takweraliikiriza nti ate agenda kubeera nga ate aggwako. Bagise Extreme WiFi kuva mu bannaffe aba Airtel. Bannaffe abaziwa and Sons basangibwawo ku Mukwano Arcade, bo bakuleetera n'ebikozesebwa byonna byonna ewaka, omuli amasuuka, duvet covers, mifaliso, butimba bwa nsiri, curtains n'ebirala biringa nga ebyo byonna byonna. Kalonda yenna yenna akwatagana ne beddings, babayita Baziwa and Sons. Bakubireko ko bakola ne delivery pakawo ku mulyango. Ajati katukwerekereze, naye nga tusabe nti Mukama abeere ku side yammwe. Manyi si byangu, si byangu. Tusobola okuba emiranga obubaka nga babufuna naye ne batavaayo, naye katusabe Mukama baveeyo, era gwe tulina okwesiga yekka. Kanze gwe ntunuulidde. So atutaasa. Tujja kukunoonyaako tunyumize ku mboozi, kuba kimanyi bingi byoyiseemu. Nnyo. Bingi. Nkyayitamu. Yeah. Okay, tukoze ne Kamada newumala ku kamera, but editor waffe. Mbeere bulungi, mweraba. How to subscribe for monthly Extreme Wi-Fi. Dial *125#. Select option 1, Extreme Wi-Fi. Select option 2, Renewal. Insert your account number. The package subscribed for will prompt you to select Accept. Enter your Airtel Money PIN to complete your transaction. Airtel, a reason to imagine. Media yaffe tukusa ensonga.